Naye nga nanyumiddwa life alinzija ku nsi eno. Mukama Katonda, ennaku enumire mu ntaana eyo nga ndiyo nzekka, waziyidde enzikiza, sikyalina gwenjogera naye. Bantu bonna bantekeko ettaka badduke, tuli nsigale emmanga eyo nzekka. Byesaakola mbyejjuse, kati kambikolerumu biggwe. Naye buli bwe ndowooza kaseera ako, omutima ne gwennyamira, neŋamba, "Ikyuli, yanguwa okole ekintu kino, obudde buggwayo." Anti buli lukya oluziba oba osemberera entaanaayo. Naye kati wenawezezza omwaka nempima, neŋamba, eh, oba ngisemberedde ddala oba ngituuseeko. Olya keeke naye ngeno mumutima gwa oba yeno keeke esembye, anti eyinza oba yesembye. Gwosanyuka naye nga watuuka, otuuse ku mugo gw'entaana. Buli mwaka oguyitawo oba osemberera entaana.